Ezakaita kubiri, ezabacha golunaku oluwali lukansubira yona joli ajosenziro kutulaba wasuze bulonji mkwano abarwadde tubasasede konyo abali mugenda mu mikolo mutambule bulonzi abagenda okuwasa congratulations abagenda okuwasibwa namwe bwe mutyo kale tubagaliza birungi byerere na buli afunye okusomozebwa mu ngeri ey'enjawulo toli bw'omu fena yembeera omwetuyita nze Florence Nampija mbeerawo ne Saimo Kawala tukubeera nga tukutuusaako amawulire gonna agadde mu wiiki aleero sikuwanyisize nabyo ebyokuwaana oba biwanyewanye ekiro kiraoyaga okitegedde kale tubabuuzako mugambo mbe kansube nti muli bulungi olunaku olw'omukaaga amakyaga olwaliiro kansube wiikendi olunaku wiiki ebadde nnungi of course mubeeramu abafuniramu ebizibu mulimu abasanyukiramu naye kasita obulamu busobola kubanga bugenda mu maaso nebweyongerayo naye twaba kubanga tusongera okusaasira famiri yo aba dead master w'ebuddo Patrick Bakka Male w'ebuddo yazikiddwa olunaku olw'eggulo twongera okubasaasira netubakwasa katonda ayongera okubanga abagumye ababudoni ani mwenna abayiseeko mu King's College Buddo the best thing ekyokukola kwe kwongerayo legacy kyekyokka kale weekend mbaddemu ebintu bingi mbaddemu birthdays z'aba celebrities bangi nnyo banange mwebali mumaki abaki mabakadongo kamu abamanyi mwebali kasaba nga wamanyi gese mutegera saimo kye kikulu ana nishingani mwema bibi abamanyi bwe manyo mutima mwogogerera mwochogerera nkuma isaimo nze nabagamba abali babagala okutegera kale no uya no baje banuze nze kubulira njogede nsonga yange mutima omuru it is okay. Happy birthday to you all. Abazaliwa mu mwezi guno. Siba tweyanziza ka video akatayisika ku mpewo. Neno munnange yabadde ayambadde. Yabadde ayambadde. Yabadde ayambadde naye olugoye baza bayita batyezo nga lufaanagana n'omubiri. Nera ebyo byayagala. Oyo ye Shiba. Ebyo byayagala era okusigirawo nga atubuzaabuza. Balenwe kale tubagaliza irungi byerere. Mu wiiki eno mbadde mu ka video. Akumala Shiva ni wakalabako. Nga bakwata omukolo. Actually banabwe balina emikolo BBS ekwata emikolo. Omwana omuwala Darren Sandra abeerawo. Omuyita mukyala Sewa. Sewa Kiryanga omubwati. Ali kati ate emikolo agikola mu bungi lwa nsonga anaatera okugenda mu liivu. Banange ate eyo tutuuse. Mwami Sewa Kiryanga nkutumiddeko. Tetutuuseeyo tutya? Ane dandi mbalalikira wo mututisa kati sicho otya nawe na friends nawe otye obuntu kati awo sicho oboti dem mututisa mbukati batuga nti badoge na chikubawo bwe ngama nti Florence nti bwati ngati iranga ngamba nti chi naye akati Shiva nti amunonyeza akatubulire muyimbi nga bwawulikira naye banaye mwagala ebyo nanese kakazi kati mwakanoonyeza kamaa twamunoonyeza atubuulire kiki ekyo ekyamuwaliriza okuyimba nagakayimba ali akaagala nagamba akayimba ako nkaagala aino naye nange ondaba nkaagala naawe bwotobwogayimba sisobola kukwata muzindaalo nze kyasinga okumanya ki ekintu kimu kwe kuyimbira mu headset n'okuyimbira mu music awoggana ekisooka owuliranga eddoboozi lyo serindiyo nyakusinga bukadde Kyashiringa bona yimbira mu kinabiro. Amazi gayika. Bantu bangi abeera mu kinabiro nayimba n'ogambo ntakimanyi nti atu. Naye ng'eno yalowooza atuwa. Kati nga nkuwulidde ku makyawo ng'oyita obadde mu make up room. Bannange Saimo oyimbye nenga. Nengamba muzayi kyo ekimutuuseeko amakya g'olwaliro. Muva olwo. Mulamba sanaabutula n'ekyama. Nti. Smile eyo. N'obulungi obwo bwa maama. Ake. She's beautiful. And you made a beautiful bride, by the way. Yala wikablonzi. Alijole nyo vami. So kwa tuwe Shivan.
nga tunyonyola era nga tuinteracting ako naye nga celebu wa weekend watasola kubusa maso. Okay. Mhm. Anybody way won't fight you. In anything that you do. Oh, no. If you ever need to say it, and I will be running to you. Yes, Omubwati. Wanji? Chala Mugabi. Nchala, hey! Yaba do mugole wa weekend ya wede. Nga mkaga November. Tuwachi gade masaka tuwajire seyu. Tuwaji kubye. Tuwachi kubye bachanyumi ya mkolo. Enyimbo zitegirani? Nzimanyi bulunji. Akaimba. Tubewa makapera. Kalike wa imba. Nga si kolasi. Gwe imba kari imba pati josingo tegiramu. Akaimba kata andika webat. Anybody else will fight him. Make them come when they're ready, you know. Uh-huh. I'll be right beside you. Like the wall of Jericho. They don't know, they don't know. They don't know what's going on. Monagiso, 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 my baby boo. Oh! I'll be so there for you. I'm getting better in Kung Fu. Oh! You should know I got it. Uh-huh. And you don't need to get me too. I'll be right beside you in anything that you do. If you ever need saving, I'll be running to you. Running, running, running. Ah! Akaimba ako. Kamukwano, ne abantu tebakimanyi. Omusajja yalinga abalaga. Like, omuntu asobola okubeera mukwano. Naye nga mwe ababalaba. I don't know what's going on. Omumanyi kigenda mu maaso. Omumanyi kigenda mu maaso. Tetweyagala, naye tetweyagala. Omukwano guli mu kyenda. Naye abatulaba. Temumanyi kigenda mu maaso. Kyovola akayimba ako nakaagala nnyo. Era nagambanga nga kafulumye. Omwami wange waali nyanjula. Nja muyimbira akayimba ako. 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 Era nga ngamba ne TV gye ndireeta. Bweri mbuuza akayimba ke musindikira. Keko, elalini wanagulaga. Ojakala. Nge yambu za kaimba chiko mweleza. Nera ne mga Sandra. Nde kanka imbe. Kubaje katandika. Baka jeka gwela. Kubaka andiku mwiki. Nakarabie. Nande kani nka imba. Nakarabie mgo imba kaimba. Nka gala nyonga. Wala inagenze. Ku YouTube nime nyaliks za kaimba ako. Ngabulicho imba cheche wandika wali. Nuche imba cheche wandika wali. Chakuto yabanga chokuwa tulimboru. Oluyimba nate munaye olimba oba olwagala. Oba nze nyimba nzikwata nnyo. Like life yange ndi muntu like stylist, like life is tayagala nnyo ebintu ebyo. Kati ebintu by'ennyimba ebyo oluyimba we lujja. Nga nduwuliramu meaning, message njagala oweereza omwami wange, ndukwata mangu. Ndukwata mangu. Era nga olaba n'akayimba era ng'oggyeko David Lutalo okunfulumya. Oluyimba olw'okubiri. Nafulumira kayimba ka Prince Nsamira. Olio mwana. Olio mwana. Kakata kata. Oh, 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 bananga nkuba. Hey! Ha! Zemani nagi. Kena jambu senge kubimba bwange. Ugo wina mu playlist yo. Kati ataka ka Prince Nsamira. Nali njagala kujewa message jine. They don't know what's going on. Ngato wanungamba kaka santi yenge nda muagala. Elani inkaba imbida ntono yenge nda muagalida. Naba mzala bajia kube mpapula. Chine chintu ngenda chisoso waza. Anera viza na balala. Ulida. Olio mwana. Betan. No, mwita hani. Hani. Songe la kuali nyaje. Ogamba hani. Yes. Okay. Hani. Mazali mbanga. Miaka kumi. Kumi we do. Down the road. Muta ambuze kitu kino. Kuva 2012. Awono wenku uliza. Guno tugatawo gwa 10 na gumu akitale gwa 22 mungu. Abana. Ngatuli fena. Bana mufuze chi. Teri kuyomba teri kolashi. Tweyagala bwe yagazi twe kuba mukwano. Bwe buyimbo obo buwala byenisanyi. Eyo plastic smile ojifunanga olaba no musajjo yiya biyiye. Olimbigata. Olimubigata omusajja wabyo wa muntu. Oba omusajja gwo mukaso kola ekintu. Nayenze nakola okuchale masaka. Okuchala just. Okuchala. Okuchala chali chitia.
twakola okukyala matovu. Ng'ogye kukwanjula. Ng'ogye kukwanjula. Bino byomugole bino ebyadde biwero. Abantu nagenze okutwala okwanjula. Nga bakisuubira. Kubanga kye balaba mu kukyala. Okukyala kwali kutya? Okukyala omwami wange yantwale Nigeria. Bayitayo Lagos. Yangamba alina ebya bizinesi byagendako muwerekereko. Simanyi lw'ogiggyawa. Ku maama taata? Maama. Maama wasanyu? Ate mufaanana. Ye yangabanyiza ku bulungi. Nesimayiro byonna biti mugaso njagala nnyo okubeera n'abantu abali joli bantu abasanyufu waliyo omuntu gwe bakolako emikolo n'ogamba ayagala kubba ssente za musajja nga munyiivu bulala naye banaeshiva namanze ndi tiimu yu musanyufu kiki sikolanga ku mukolo tonga nti nanyigira omusajja wange nti noki chuke ryo kole somanyiranga tutofu na mucho omusoga cha ite kinyegenyege omusoga igamba abo mola royo ai batoi na makuru Shivan congratulations banangoli happy nyo bambi bambi waliwa abantu ngomulaba bambi a inspiring ana balogenda ko mikolo na inspiring abantu okusanyukira ko mikolo jawe banangali happy ali jolly kalo mukolo mugulinde muye wange mubujuvu wanokubibia safe na darling Sandra na matovu mtalo so kiyanga ngati akuwa buli kimunga bwe kyaliyo ebyo bibamu abana bamu wakanamba UBK moto gachi chana chali BA UBK okay ara UBK batika kupichi abami mukole bwe mutyo inabirango ina ku busobozo mwana bandi muwe nalabando nerule nerule naye mtalo ya makabike mtala mwa boboli na muku muwe bana ishivani wa nyumba atelule ya sosa ya chisusa mubita bisusa kubanga mmoje mbikolera bamwe naye mtango mshalo wa lule yagendera munyonyi kakoleti accenters koze lule manyi sentence akoze nebanga ngenda kukolo kwanjula wano abako tugendere ku bugali ero jja kwewerekeranga bwewerekerekera mukuchala at nabachala banapja olenga basona zimu ndowe wewerekera mukuchala odaba Mwana tupatu nga tumwone ya kagai. Awa kutuma tukoze style. Nyo nange ganyi lila vale naku zino. Atari ya bubi. Nangani lila nangani. Tetuna ayogera kole ero chokale tuina bila la maulio zuwa. Nga badena kachitani. Oyaga loza wanu tuina maulide. Badena kachitani. Sichi vyo kusiba munu. Nena ando uzo uchimalideza. Sichi vyo kusiba munu. Obadoge na chilu wako uli kuchimalideza. Nye vale kutamuwa stress. Takatu mnanga unga tufudewo.